okuva ekirwadde kya COVID-19 we kyabalukawo ebintu bingi bizze bikyusibwa omuli n'ebyenjigiriza nga bino engeri gy'ebibadde bisengekebwa yakyusibwa okumala emyaka esatu kati ab'ekitongole ekivunaanyizibwa kusengeka ebisomesebwa mu ggwanga ekya National Curriculum Development Center nga bakulembeddwamu akikulira Dr. Grace Baguma basabye abasomesa okugoberera curriculum empya eyakyusiddwa egenda okumala emyaka esatu nga bannyonnyola. Twakola nti abasinia wano aba 2020 kati abagenze mu 21 nga bakyasoma bebata andika kukarichula mpya bali aba senior 2 ne siri bakola nkadde na ye kati abasome mpya bebana aba senior 1 bagende nayo mu maso mu senior 2 mu August bwe batyo okusinza ku nkyo kachukeza kolebwa mbisomese bwakiite curriculum amasomo 12 gegaina okusomesa mu senior soka abayizi bayina kusomera mbibinja okwenyigira mu masomo go mutwe nebirala ibayamba okuyiga mangu batandika mu phase zingabano bwe bafuluma abalala bwe bajjanga obulwadde nabwe bwe bukendera nga ne vaccine bwerabika kubanga bwe tuvaccinatinga tusobola okubeerawo. So government nga bwefuna eddagala ly'okuvaccinatinga abasomesa n'abantu abaana eventually omwaka gunaagwerako bonna bajja kuba batandise. Dr. Baguma asabye abasomesa okugoberera amateeka agasibwawo okutangira okusaasaana kw'ekirwadde kya COVID-19. Kubanga nze waliwo abanga nti abasinia tulwaki nabo temubagamba kutuula bwe matyo bagwadde batukubira ne senior 3 abantu batandise okukinyumirwa leka kikyongeremu omuliro ku district mu kisupervisinge mu kimonitoringe. Kyokka wabudde nti abayizi okwenyigira mu mizannyo kiyina okugenda mu maaso kubanga kiyamba obwongo bw'abaana. PE subjects twagiteeka ku curriculum abaana bagisoma era babaana atuuka essaawa y'okugenda mu kisaawe nga bazanya PE babawa max nga nabo barekodinga. So awo tewali kyakugamba nti tetugenda ku recordinga subjects eziri practical n'endala. Ategeeza nti ebibadde biweerezebwa abayizi nga bali awaka bye bigenda okusinzirwako okuyisa abayizi okubatwala mu bibiina ebirala omwezi ogw'omukaaga. Twabiteeka ku mukutu gwaffe gwa curriculum ebimu ne tubiteeka ku gwa Ministry of Education ebirala n'ebigenda ku UNEB nga twagala abazadde bageze ebimu ne tugezaako okubibatwala naye tebyamala. Abamu ne basala amagezi ne babifuna. Okusinza ku baguma okutendeka abasomesa ku nsomesa ennongoseemu kwatandika dda era nga kugenda mu maaso. Twatraininga Busoga sub region, Eastern region, ne traininga ne Northern region. Katugenda ku traininga Central region which has more schools in that ogwokuna kugenda kugwako mwezi to traininga ne Western region kubanga ezo zezibadde zisigadde. Ismail Nsubuga yakusakidde guno ku Bukedde TV.